Olunaku lw'okwewandiisa kwa Erias Nalukoola, munnamawulire wa Top TV Miracle Ibula yakubibwa ab'ebyokwerinda bwe yali akola omulimu gwe. Kati eggulo munnamawulire wa Spark TV Steven Kibwika wamu ne banne abalala baakubiddwa bubi nnyo bwe babadde bagenze okukwata abantu ababadde bagambibwa nti babadde baliko obululu bwe bagolola n'ekigendererwa eky'okububba mu bitundu by'e Nammere. Ono yaddusiddwa mu ddwaliro nga biwala ttaka. Embeera ate bw'etuuse ku lunaku olwaleero olw'okulonda omubaka wa Kawempe North lwe kubaddeyo, obudde buzze ku bunnaabwo ab'ebyokwerinda bwe bagufudde omugano ng'ogw'enswa okuwuttula, okubuzaawo n'okusiba bannamawulire, okwonoona ebyuma byabwe nga kkamera n'amasimu nga n'ezimu baziwambye bwe babadde ku gyabwe egy'okuweereza eggwanga ku bigenda mu maaso mu kulonda kuno. Kyokka embeera eno tetandise leero ng'omuze guno gufuuse nnamulanda ng'amabeere g'embwa anti bangi na kati baafuna obulemu olw'embooko z'ab'ebyokwerinda. Kino oyinza okugamba nti kye kisindiikirizza abakulira bannamawulire mu bitongole ebibataba eby'enjawulo Bagamba nti abasajja bano babadde beekwasanga obusongasonga ku nsonga ezikubya bannamawulire. Bafuna obuzibuzibu ne bagamba nti abamawulire nti tebabadde na jaketi, babadde ne jaketi leero, tebabadde na kaadi zibalaga nti bannamawulire babadde nazo leero, tebabadde nti tebabadde babadde beegasse mu beekalakaasa leero, tewabaddewo kwekalakaasa. Bano beerayiridde obutaddamu kukolagana n'abeebyokwerinda naddala okukwata ebintu byabwe byonna. Tusazeewo nti okutandika kati teri kuddamu kukavalinga mawulire gonna gakwata ku bitongole bikuumaddembe, katugambe Uganda Police, katugambe UPDF, katugambe Uganda Prisons. Tetukyasobola kubeera nti twesiga nti abo be twawa obuyinza olw'okuba nti bakuuma eddembe ery'abantu baffe bonna nga ndi bannamawulire tebakyasobola kubeera nga batuukiriza obuyinza obwo era tebakyasobola okubeera nga babakuuma. Tuvumirira ekikolwa n'ebikolwa ebyabakuumaddembe eri bannamawulire ate mpozi ne bannayuganda. Bagamba nti kino kyakubeerawo okutuusa nga bafunye okunnyonnyolwa ku kituufu bano kye babaagaza. Katusooke tu withdrawinge okutuusa nga tubaddeko n'ensinkano ey'enjawulo n'abakulembera ebitongole bino tukkaanye ku butya eddembe lya bannamawulire bwe ligenda okuba nga libeera respected. Basabye bannamawulire n'ababakulira bonna okwanukula omulanga guno ng'oba oli awo lwe banaalinnya omuze guno ku nfeete. Buli munnamawulire yonna gy'oli, buli yenna yenna ali mu mulimu guno gy'oli, naawe gamba ekimala kimala. Balabudde abo abatali beetegefu kukigondera nti bakikola ku lwabwe. Baagala n'ekitongole ekiramuzi okwegatta ku kaweefube ono. Essiga eddamuzi ne Palamenti abakola amateeka kitegeeza nti ebikolwa bino bwe birinnya enkandaggo ne bituuka ku ntikko, amateeka gaba tegakyalina mugaso era ekiddirira bikolwa bya bumenyi bw'amateeka kuba buli muntu aba agolokoka kwerwanako. Emirundi mingi ebitongole by'abeebyokwerinda birabiddwako nga bitulugunya bannamawulire ng'ekigendererwa kyabwe na buli kati tekimanyiddwa.